Eby'omuliro ogwakutte Minisitule y'obulamu ewandiikira yagatta akulaze ku mawulire gava olunaku lw'eggulo biranze. Abakozi abakedde ku Minisitule bakonkomadde bwe basanze ng'ekizimba kyetoolozza akakuubo ka poliisi nga tewali akkirizibwa kuyingirayo. Wano Minisita w'obujjanjabi obusookerwako Sarah Opendi yazze n'ategeeza nti buli ekyabaddewo kirina okuzuuka olwaleero nga naye takkiriziddwa kuyingira munda. Tetusobola kumala nnaku nnyingi kubanga health ministry eno ey'ebyobulamu erina bingi byekola. Ate tubadde twogerera kati tukola nnyo ku budget ey'omwaka ogujja. So tulina bingi bye tulina okukola. Abakozi abasazeewo okuddayo eka atabalimiddewo beebase mu busubi ngala abajjiddwa bitundu by'entebe beegalidde mu bbaasi nga balingiza okulaba ebigenda mu maaso. Okwetala kubadde kwamanyi nga poliisi bwe bongera okuganya obujulizi buli kye kyavudde ku muliro ogwo nga n'omuwandiisi w'enkalakalira Dr. Dana Atwine naye abaddewo. Ku ssaawa 5 ekibinja ekyokubiri ekinoonyereza balabiddwako nga bambadde ebyeru okuyingira ekisimbi era nabako bye bakuŋŋaanya. Bali bafulumye nga betula n'ekizimbe. Wezibuze saa 8 abakozi ne batandika okwamuka Minisitule ey'ebyobulamu. Wano omwogezi wa Minisitule eno Vivian Nakalika Sirwanja bw'ategeeza nti olwaleero tewali kukola kuba okunoonyereza kukyagenda mu maaso. Ekiseera kino poliisi ekyali mu kunoonyereza tetulina ngeri gye tulinyiriramu bujulizi obwo. Bakyali mu kufuuza kino na kiri, bakyakebera, bakyekenneenya kino na kiri. Bwe baba bamaliriza nga naffe twesettinga nga tutandika okukola. Agabuutikidde ekizimbe kyonna kyajjudde amazzi nga bataasa ebintu ebirala obutakwatibwa muno nga kizibu okukikoleramu. So nga poliisi egenda mu maaso n'okunoonyereza ku muliro ku mwaliro ogwokusatu tuli mu kulongoosa eno wansi kubanga wonna waayanjadde amazzi agatambudde kumpi ekizimbe kyonna. Yeetondidde abantu bonna be balina okutuusaako empeereza be batayambye olwaleero. Bo abantu beetogedde kunnaba gavumenti bakuseza nnyo bwe bafudde emitundu gy'ebyobulamu nga babadde balina bye beetaaga mu Minisitule. Kisize kitya? Kisize si bulungi. Bagambye batya? Obeddi Lutale yakusakidde Green ku Bukedde TV.